Baniriza ku channel yange nate neeyanziza okuba nga mwekuumidde ku Ugandan Kitchen. Leero tugenda kubeera nga tukola vegan daddies oba z'osobola okuyita eggless daddies. Teziriimu magi, ziri super soft and crunchy. Manyi nti kaseera kabaana nga badda ku masomero era waliyo abo abatalya magi. So ze zino daddies nzibaleetedde recipe. Eno recipe ya kusatu ku channel yange eya daddies ez'enjawulo. Tugenda kubeera nga tutandika n'eŋŋano, oluvannyuma muno tugenda kubeera nga tugattamu shredded coconut, oluvannyuma tugenda kubeera nga tuteekamu baking powder, baking soda. Ebipimo mbibalekeddewo awo waggulu, osobola okubeera ng'obyekkaanya, osobola okubeera ng'opoozinga n'obeera ng'obyetegereza bulungi nnyo ddala. Oluvannyuma tugenda kubeera nga muno tugattamu sukaali. Sukaali asinziira ku batya we wandyagadde daddies zo zibeere nga ziwooma. Osobola okubeera nga okozesa haafu y'ekikopo, osobola okubeera ng'okozesa 3/4 y'ekikopo oba eggiraasi. Ebiseera ebisinga mu bipimo byange nkozesa giraasi, kiyanguyirwe buli muntu yenna yandyagadde okubeera ng'akozesa recipe zino, okubeera nga towulira nti no because tolina measuring cups nti tosobola kubeera nga okikola. Oluvannyuma mumaze okubeera nga otabulamu, teeka ebbali, then tugenda kuba nga tufuna butter prestige oba blue band. Tugenda kubeera nga ono nakozesezza ejjiiko 10 nga bw'otyo bw'olaba bwe musena, beera ng'omumeltinga just ng'ali melted. Tetugenda kubeera ng'oba tumuheatinga kubanga akyuka kkala, twagala kubeera nga just ali melted. Oluvannyuma beera nga oggyako omuliro obeere nga omuteeka ebbali, then tugenda kuba nga tumugattamu already mu dry ingredients zino ze twasoose okubeera nga tutabula wali eri mu ntandikwa. Bata ono kyakola agenda kubeera nga aleetera daddies zino okubeera nga ziri crunchy. Nakozesezza coconut flavor oba essence okubeera nga nzigyayo eyo flavor ya coconut. Akayeke kiri nti nakozesezza shredded coconut oyo. Genda maaso otandika okubeera ng'otabula, tugenda kubeera nga tutabula muno. Oluvannyuma tandika okuba ng'okwatamu n'engalo omulungule oba orabinge eŋŋano ne bata mu ngalo zo such that bata oyo yonna ayingira mu ŋŋano omwo mwonna bulungi paka ng'olaba nti osobola okukwata n'abanga afoominze ekitole woba osqueezinze mu ngalo zo. Oluvannyuma nakozesezza ku nutmeg. Wano osobola okubeera ng'okozesa spices ez'enjawulo okuspicinga daddies zo. Osobola okubeera ng'oteekamu lemon zest, osobola okubeera ng'oteekamu cinnamon, ginger. Kisinziira ki kye wandyagadde okubeera ng'otestingira mu daddies zino ky'oba okozesa. Oluvannyuma ngenze mu maaso ne mbeera nga nteekamu coconut milk. Akayeke kiri nti nno daddies za coconut, so makinze sure nti buli kye nkozesezza kyonna kya coconut. Amata oba liquid yonna oba ogiyiwamu bits nga bw'ogenda otabula, si kubanga okakana oyiyeemu mangi nnyo ng'ate eŋŋano ebadde ntono ne weesanga nga toyina okuddamu okwongeramu eŋŋano. So kiba beta n'obeera ng'ogenda oyiwamu katono katono nga bw'otabula paka nga olabira ddala nti kati ddo egenda kubeera ng'efoomingibwa nga bw'otyo bw'olaba. Genda maaso obeere nga okanda ofoominga eddo eri soft obulungi ennyo, ng'eri firm bulungi nnyo nga yeekutte. Kusaba obeere ng'osubscribinga ku channel yange atannaba kubeera ng'osubscribinga. W'oba oli mupya nkwaniriza nnyo neeyanzeege eno Ugandan Kitchen. Kusaba obeere ng'osubscribinga, likinga and leave a comment below. Oluvannyuma lw'okugikanda okumala eddakiika nga 5 beera ng'ogizaamu bawel, gibikkeko ne cling film oba osobola okubeera nga ogibikkako n'ekisaanikira kyonna, then beera ng'ogireka ewummulemu eŋŋano eyo ebeere nga esookinga mulimu ingredients ezo zonna okumala eddakiika nga 2. Kusaba obeere nga ojja otypingemu Ugandan Kitchen, then jangu awo wansi eyo channel yange nyigako obeere ng'onyiga kade okusubscribinga kwa bwereere. Oluvannyuma genda maaso obeere ng'onyiga ku all notifications, obeere nga notifications za video zange zonna ojja kuba nga ozifuna. Kusaba buli w'oba ng'olabye video beera nga olayikinga awo, kinyambako channel yange okuba nga ekula, kinyambako video zange okuba nga zigenda mu maaso zibeere nga zirabwa, abantu balala babeere nga basubscribinga, channel yange ebeere ng'ekula. Neeyanziza nnyo, neeyanzeege. Oluvannyuma lw'eddakiika 2 ddo already eba emaze okubeera ng'ewummulamu, osobola okulaba nti n'okugonda oba yeeyongeddeko okugonda. Ddamu obe nga agikandamuko katono, then oluvannyuma tandika okuba nga orollinga. At this rate fe abagenda okuba nga obekinga daddies zino beera ng'opreheatinga oven yo at 180 degrees Celsius. Then genda maaso obeere nga odustingako ddo eno ne flour.
ogende maaso obeere nga ogiroolinga, makinga sure ntokaroolinga kubanga katono nnyo because tewandyagadde budadies bubeere nga tebulina mubiri. Buli bwe bubeera nga tebulina mubiri bubeera nga bukaluba, kibuviirako kubanga bukaluba. So makinga sure nti nno ogirekakoko omubiri, then tandika okuba nga osalaasalamu. Tugenda kubeera nga tutandika okuba nga tusalaasalamu bu pieces obutonotono, then yatubeere nga tubeekinga. Era naawe ayagala okubeera nga ozisiika osobola okuba nga ozisiika at this rate n'obeera nga ali otaddeko frying pan yo, otaddemu butto ali mu kubeera ng'akyamuka, then ng'eno bw'ozisalaasala. Nasobodde okubeera nga era ezimu nzisiikako and surprisingly n'ensiike nazo zaabadde super crunchy and soft. Ate kye nabadde sisuubira but zaabadde so yummy. So ojja kubeera nga nawe ofuna results ennungi. Zilayininge ku parchment paper obeere ng'oziteekayo zibeekinge okumala eddakiika 13 ku 15. Buli w'olaba nga zitandise okubeera nga zibrawninga on top beera nga oziggyayo kuba kiba kitegeeza nti ziri ready. So tozirinda kubeera nga zimyuka nnyo because zijja kulabika nga ezisiridde. N'ekirala nti ekiyinza okubeera nga kizireetera okuba nga zimyuka naddala zino ze tukozesezza butter, it is because of the butter gwe tuba tukozesezza oyo. Buli butter waagendamu muli eri mu oven n'abeera ng'alwamuko amanyi okubeera nga eyandibadde agetinga burn, y'ensonga lwaki ziba zifuna kkala eyo ne zirabika nga ensiike ate nga si nsiike. So osobola okubeera nga olaba engeri gye ziri crunchy, gye ziri soft, gye ziri so yummy, compared to any other daddies like so zino zonna ziri baked, naye weolaba zino oyinza okulowooza nsiike but zonna ziri baked. So mweno video saakulaze ze nasiise, but ze nasiise nazo nazirabye era nasobodde okubeera nga nzitestingako, zaabadde nazo nice. Nkusaba obeere ng'ocheckinga out my other videos. Snacks abaana badda ku masomero zonna videos nzirina. Osobola okukozesa amatoko, osobola okubeera ng'okozesezza gonja. Oyagala mpogola, oyagala cookies, oyagala ddo emojjemu cookies ez'enjawulo, video zonna nzirina ziri explained. Oyagala binyeebwa bisiike oba oyagala kipooli omwana abeere nga kiteeka mu kawunga, kibeere nga kiteeka ku mugaati, oba oyagala binyeebwa biriko coating. Osobola okubeera ng'oyagala crisps za bumonde n'oziteekako barbecue. Osobola okubeera nga okwata akawunga n'okakolamu bagiya. Osobola okukola bagiyazi ow'obuwunga bwa muwogo oba n'okola ow'obuwunga bwa bagiya. Osobola okubeera nga mugaati. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share.